Balina ssente, wofumbirwa tuba ba mukisa. Tugenda mu maaso. Kaakano ssebo, kino ekiwala kitaawe waakyo bwadda nga kimugamba ni baaba yaŋŋambye ni bagenda kumpasa. Sooka olindeko. Ekyo kirungi. Ate ekyo si kibi, sikirabye emuvuunya. Yabadde akufunidde omusajja muyagaye mbweri waliwo amasanyalaze bantwala. Ekyo kirungi. Naye nno gwe batwala mu ku masanyalaze okufumbira naatunula ng'empagi y'ettaala. Tusula mukisa ogwo. Kati nga mugamba guba mukisa gw'amaanyi. Ekyo naffe wano wetuba tugize nga bakuwasiza, tetubangako na mukisa gwonna ndi tuyinza okukufumbiza. Ozaala omwana n'omuteeka ewaka, naye naawe omuzadde ng'oli ku bunkenke nga tolina ssuubi nti waliwo ali mu kuwasiza. Kati wabaawo amukiinako, olaba nga ekintu ekyo kirina okugguka. Embeera eno. Kati nga mugamba nti embeera gye tulimu ogiraba. Muganda wagamba atya nti ogende ofumbire, nolaba nga akuyisizza bubi. Nkweni nze saagala byakufumbirwa. Nga tobyagala. Ojja kubyagala. Kunsibira mu mbeera. Kyekitunula ng'empagi y'ettaala, ogaana otya okufumbirwa? Ogwo omukisa ogwazze oyinza okugaana okugenda nagwo? Toyagala. Bannange. Nabwe gutyo nga nsobola okusuula ojamufumbirwa. Taata yalaba ngeri eggulire erizze agala ddungi nnyo, kuba omwana ono waba afumbiddwa omukisa guba guzze nga gw'amaanyi. Bw'aba tayagala kufumbirwa, aba abakoze bubi. Kampala nga ate ogamba Eh, eh, eh. lwaki?